Mugamba mutya mwe nabali ku channel ya Fate wa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Fate mba 7 mugende maso no jega takona ko lwalero tegatemba we kuddaga eryo kwefunza na yenga ogenda kubiranga weyoteza buyoteza obirengo ofunda ne kirala ogenda kubiranga ojjanjaba kaswa kabi akali wansi uhamu no kujjanjaba otubwabwa otuyinza okubeera yo wansi mbukyala bonenge ekikulu kya byonna eddagala lino lya kufunza nabagamba mukweyoteza wabaawo ekyo ky'obeera otunuulidde kati ekyo ky'oba otunuulidde ly'eddagala ly'olina okusinzaamu kati nga lino yagala tunuulire enfunza gye weefunzaamu nga weeyoteza nkubuulira eddagala eryo mbeere nga ndikulaga n'ebifaananyi obeere ng'olinoonya obeere nga weeyoteza ogenda kuddawo ofunde bulungi nnyo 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 nga we mukimanyi nti ebiseera ebisinga gwe omukyala w'obeera ng'oli mugazi ekyamazima omwami oyo aba tajja kunyumirwa n'olwekyo kyandibadde kikulu nnyo weekoleko saaviisi eyo ey'okufunza obukyala bwo kujjako kye njagala osooka obbabuulira gwe omukyala ow'olubuto toteekeddwa kweyoteza ddagala lino wamu naawe ali mu nsonga nawe eddagala lino obeera ng'olyesonyiwa tolikozesa oba tokikola omukyala ali mu nsonga toteekeddwa kweyoteza nawe omukyala ali olubuto toteekeddwa kubeera nga kweyoteza eddagala lino eddagala erisooka nkusaba ofune muko weewumbeko funa muko weewumbeko ofune ekibwankulata era nakyo funa nga kiwerako ofune kajjampuni ofune ne gloves funa ne gloves ezo ofune kamunye ofune ekigaji ofune n'ekigaji ofune nnimu ofune n'ennimu ofune omujaja funa n'omujaja ofune ne sere ofune seziwundu ofune ne seziwundu ofune kamubiri funa ne kamubiri ofune enkoma mawanga ebikuta by'enkoma mawanga ebikuta ebyo byobosusiza ku nkoma mawanga bifuna ebikuta nabyo ebya nkoma mawanga ofune nabugira funane nabugira ofune ne rosemary naye mufune kati eddagala lyonna bwe ndi kugambira gatte wamu fune sefulya litekemu teekamu amazzi teeka ku kyoto tokose eddagala lyonna ligatte wamu enimu okusinga twetaagako bikuta osobola okufuna enimu zo nga nnya oba ttaano kale zisale obeere ng'oteeka mu ddagala eryo mu sefuliya mw'olitadde beera ng'olitokosa buli mala okujja nkusaba ofuna ebbaketi obubaketi mubumanyi obwo obuwanvu bubeera obwa gwini bbulu funa akabaketi ako ketujja okukozesa wano tositama ku bbaafu nedda njagala oliteeke mu baketi kw'ogenda okutuula oba okusitama beera ng'oliteeka mu kabaketi ako bulungi nnyo k'ofunye bw'omala oddiyiwamu sooka olireke lisooke likakkane omukka ogwo ogw'amaanyi gukendeere bw'olaba ng'omukka ogw'amaanyi gukendedde nkusaba obeere nga otuula ku baketi eyo oba ng'ogisitamako naye gisitameko ng'oli bwereere ng'oli bukunya omale weebiike sayidi ne sayidi n'olwekyo beera ng'okola ekintu ekyo kibaito eky'okweyoteza naye nga weeyoteza wansi mu bukyala bwo kwegamba tuula ku ddagala eryo ligenda kuyamba omukka ogwo gubeere nga gukuyingira omukka ogwo gugenda kujjanjabira ddala ebintu bingi wamu ate n'okubeera nga gukufunza gugenda kusika ennyama ebeere ng'eddawo bulungi nnyo obeere ng'ofunda obeere omukyala omufunda naddala ng'omwami agenda kwebaka kwegamba omwami wo obeere ng'osobola omukwata eddagala eryo lituuleko paka bw'olaba ng'omukka guwereddemu ddala mulina okweyoteza omulundi gumu mu mwaka ekinene ennyo weeyoteze emirundi ebiri mu mwaka kijja kubeera ddala kirungi nnyo singa onaaba olikozesezza ng'ogoberera ebiragiro byalyo bwe kityo bwe kiri kambe whatsapp namba yange osobola okumbuuza nja kuba nnyongera okunnyonnyola ku nsonga eno whatsapp namba yange eri 0 77 78 34 01 yeyo whatsapp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Fate wa Chaiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala galikinga video mbeere bulungi mweraba.